Hello, hello, hello. Ngamba mutya mikwano gyange, abinganda, abalungi, abagaliza eggwanga Uganda. Tutwaliza awamu ensi yonna yonna tubeebaza. Era tweyongera okusaba omwoyo gw'eggwanga gutweyongere tunyike tubeere nga twagaliza eggwanga lyaffe. Tulikulaakulanye ligende mu ki? Mu maaso. Naye obudde buno kano kaaba n'abeeyita abanene mu gavumenti oba mu ggwanga lyaffe Uganda. Mwassaawo embeera ey'okututegeerera ne muzibikira endowooza zaffe. Naye olw'okujja kwa Principal, His Excellency, the President of the Republic of Uganda, yatuzibukula endowooza zaffe kati n'okwetegeera katukkiriza nti twetegeerera. Era kye muba mulaba nti twayimirira. Netugenda netulonda ekibiina ekya National Unity Platform tusobole okuba nga tukulaakulanyibwa yaffe nga tukyuse obukulembeze mu ddembe watali kuyiwa musaayi newankubadde obukenuzi obulyake babba akawuka kaffe naye obutaweeza tufaayo tulaba nga tulina okununula eggwanga lyaffe mu bulungi era Mwiche mwa mwanya nti tubale ngila mwabe itaba nene ataka deka mwekawe ndejo. Kwekubwa bugombe buka temubwe kubira mugenda. Tansuro kubaga amba. Hila haino busozo tamza odieno. Ndesega na kubani nedembi ukugira. Ndi muna Uganda. Omuzari lwanwa. Obu jajja kati sina limiti kungambu kino kyotegeddwa okwogera obaki n'eddembe lyange okwogera no free kuva eri Katonda yampa okwesalirawo okwerowoleza okukola kiki ntekeddwa okukola nga kyenjagala kasitama nga sirumiza muntu munnange